Omuntu w'obanga oyagala okukola buli ky'oyagala kyonna, oli wa ddembe obutajja mu maka g'abantu olw'ensonga ogenda kusangayo amateeka gaayo. Naye waba omanyi toliddi wa ddembe kubanga ogagoberera. Nandigambye nti wandisigadde ewammwe Kyannamukaaka, wandisigadde ewammwe Masaka, wandisigadde ewammwe Busoga, wandisigadde ewammwe Mbarara, wandibadde osigala ewammwe. Njagala nkubuulire nti essaawa y'olwaleero weekwasa nti bbosi wo omusajja by'okola abyagala. Naye ngenda kugamba nti Nakimera waakugamba nti va mwaga amaka. Ngenda kugamba nti Nakimera tasobola kubanga amustopinga. Essaawa eno Nakimera alengerera wala. Kumanyifu abakazi osobola okumanya nti kati ono omuwala kyali mu kukola ayinza okuba yeetega muganda wange. Okwewala byonna ebinaavaamu oyina okubanga omupreventinga. Oyina okubanga omusala kw'ebyo ebintu by'olabira ddala ebisobola okuleetera muganda wo okubanga akola ensobi. Kubanga amazima njagala nkubuulire, tosobola kuŋŋamba nti wajja kukola bwa busigaalo naye ng'okompiitinga ne mukama wo mu dressing code. Ekyo tebakikulimba, teri bboosi agenda kusobola kikkiriza akigumiikiriza. Kati wabanga Nakimera akugambye nti by'oyambala nze sibyagala, togenda kubanga obyambalira muganda amaka, kati gwe simanyi eyajja okukola woddaawo n'omukaayanya. Njagala mbuuze, olowooza abaana abali eyo bye bakola byonna babyagala, oba yunifoomu gye bamuwa ng'etuulamu abantu bataano abaayagala okujambala? Osuubidde abaana obajja okukola ekyeyo ku bwakadaama baba tebalina ngoye ze basobola kubanga bambalira bakama baabwe? Naye bamanye ennaku yaabwe. Omuntu w'oba ozze okubanga okola, first of all olina okumanya ennaku yo. Newe bakuwa yunifoomu kubanga bagenda ne bakuleetera 5XX, mu butuufu nga n'okujambala olina kubanga osibyemu kawuzi naye byonna n'oguma n'ogamba nti eno najja kaseera buseera nja kukwata ekkubo ŋŋende ewaffe. Ate omuntu kasita otandika okweteekamu ekirowoozo, njagala mukama wange ankwane, njagala musuule mulaavu, njagala nfuuke nannyini maka, just not oba otomedde. Era nze ŋŋenda kugamba nti Nabadda agenda kufundikira nga bamugobye ku mulimu, kubanga Nakimera asobola okumugoba ate Kimera n'atagamba nti lwaki ogobye omukozi? Twalaba bulungi omukozi eyaliwo Nvannungi si ye yamugoba olw'okumumanyira. Kati Nvannungi n'amala ayingirawo wano ng'oyambala bw'otyo, osuubidde nti oba ogenda kuba ng'osigaza osigaza omulimu? Njagala nkubuulire nti mukama wo waakugamba nti toyambala bw'otyo. Munnange kireke, mpozi nga tugambe nti tewajja ng'olina ennaku yo. Naye omuntu alina ennaku ye naye bakuwa yunifoomu ng'olina kugizingamu, muganda wange wagizinzeemu dda? Naye abantu abamu beerabira wa gye bavudde. Kati y'omwana ow'obuwala ono, era nze njagadde nnyo ebigambo Tanansi byamugambye, omuntu buli w'olemererwa okumanya ennaku yo ofundikira bakugobye. Nakimera mukama wo, era Nakimera asobola okukugamba nti kwata ekkubo ogende, ate muganda amaka gwe afuluma, Nakimera aba tafuluma. Kati wabanga Nakimera tayagala oyambale bw'otyo, lwaki oba osigala okyayambadde bw'otyo? Kubanga kati zino ensonga ezimu, omwana ow'obuwala y'alina okubanga azimala oba omukyala y'alina okubanga azimala? Kati ye Nakimera alaba ebizibu ebigenda okubanga bivaamu weetega muganda we. Ye tayagala abakozi kubanga beetega baganda muganda we. Kati waddembe okukugamba nti kale kati kunyambalayo n'omulimu gwo, londawo kimu n'akugamba nti nkugobye, olowooza ogenda kusigalawo omwaga amaka? Omanyi mugenda ne mwepanka, waliwo ne buno obuwala bbosi w'omu maka n'akaagalako omulundi gumu, oba n'abanga yeebaka nako ne katandika okubanga kakinagguka, ne katandika okubanga kamanyiira madaamu, nga kalowooza nti kafuuse kannannyini mu mukwano? Ekyo tebakikulimba. Wabanga wali oyagala kwetegamu obwo obugoye bwo, wandigenze ku situiti eri ne weetega ne bakutegula. Naye kino si kiddukiro ky'abamalaaya nti ogenda kubanga weetunda. Bannange mwebeereremu, obugoye bwo bwambalire ewammwe. Era nze njagala nkubuule nti n'oba ng'ozze ng'ozze kukola wange, mukwano we, nsooka ne nkugamba yiwa wali engoye zo zonna n'oziyiwa n'olondamu lw'enjagala lw'ogenda okwambala ne lw'otogenda kubanga oyambala. Olutansanyusizza
ya kukugamba nti lujemu era luteke walibanji mwinzo kugamba nti Nachimera alina akajanja nedda. This time round indi timu Nachimera omuntu oyina okumanya ennaku yo ewamu wali osobola okwambalira yebye ebintu lwaki wajja okusaba obwa usigalo lwaki wajja ewangu okukola it means wajja kubanga wetega muganda wange oyinza okugamba nti Kimera takiina akobuzibu yes takiina akobuzibu naye Kimera alina ebizibu byenga yengo omuntu zina ensonga omwana owobuwala yayina okubanga azimala kubanga Kimera tasobola tagenda kumuyita mugambe nti gwe lwaki oyambala bwotyo nga Nakimera waali nga hafi waali bino Nakimera yayina okubanga abimala singa tubadde tugamba nti Nakimera ayina engeri gye yeeyisizaamu endala kwono omukozi awo twandibadde tugamba nti Nakimera agenze wala naye waabanga amugamba nti kyusa ennyambala ennyambala eyo sigyagala ngenda kugamba nti aba mutuufu ate n'olumu bboosi aba alabira ddala kati gwe nabadda oyambale onyume okusinga ne Nakimera akafiga kyekyo lwaki abeera tabikugaana ne wembeera nga yense ngenda kugamba nti imba nabikugaanye dda ninga welcome to Trending TV series yugi webale kulaba webale subscribinga if you haven't subscribed muganda wange osubabinzi subscribinga teka kakade anti buli we nteeka yo video gw'omu ku abo abasooka okufuna notification era nga bakayise customer care kasangibwa ku Trust FM's wanotubera ku reviews and reactions the howler from Saudi ogambotya Sharon from Isinglo praise Namganza ogambotya Kalanda e Zambia ogambotya Jimbo Zawuja Ekata Ogambota Ferry Trending Hijabu Rovian Babazi Aisha Babazi Nalongo Nakamia Benson Kamoga Sharoni Amati Namuju Asmati Namia Sara Netsi Asianya Ngoma RC Babiria Shamira Rosemary Atairi Indivo Gaza Lydia Pretty Warigan Yelwelo Namuli Rose Watuwa Maoko Tachi Muli Jaslini Aboli Magi Echegegwa Baby wa Someone Harriet Zulaika from Iraq Babiria Gloria Ogambota Tena kata Rebecca kota domwana w'obuwala Harima kota dena yebale salinge Jaria ne Shifa Nangobi Fedeles Nanyanzi Shadia Nulu Ogambota Florence Nemayanja nena yebale Mudondo Lydia Bujubuju kansubire nti muli bulungi bana ba mama Beke Dubai Ogambota Kagoya Beatrice ne Shamimo kansubire nti muli bulungi Sara okusembyayo kabadde kakodyo naye ngeyo tuvuddeyo tuzze ew'omukulu Kyobe Ngenda kubagamba nti omukwano guluma. Love eruma woba toyitangako mu mbeera ya Kyobe gyalimu. Ngenda kugamba nti gwe tomanyi mukwano eguluma. Naye woba ali oyiseeko mu mbeera ya Kyobe gyayitamu. Ngenda kugamba omanyi situation embeera eno gyalimu. Era nga ngenda kugamba nti Kyobe yeetaaga omuntu amugumye ennyo. Omuntu woba obadde oyagala omuntu nga n'okulaba nkano obadde tokulina. N'okizuula nti mukyala wo yafumbirwa mukwano gwo. Ngenda kugamba nti ojula okugenda emmotoka ekutomere. Nga mukyala wo obadde omuyira w'omubiri, ng'obadde omukolera buli kimu, nga talina kintu kyonna kyajula ne weerekereza n'ogamba nti kansanyuse mukyala wange. Mwe mukyala wo n'akusasulamu kubanga afumbirwa, ngenda kugamba nti oyinza okufa. Oyinza okwagala okufa nga ne time yo tennaba kubanga etuuka era nga ngenda kugamba nti Kyobe essaawa zino yeetaaga comfort kubanga mukyala we abadde amwagala n'obulamu bwe bwonna so nno munnanga abakyala aboonoona abaami oba abatwala abaami for granted mwe abatwonoonera abasajja kati essaawa eno omuntu anaagwa mu ngalo za Kyobe aba agenda kusasulira hafi byonna byakoze kubanga muli aba agamba kiki kye saakolera hafi bati kiki kye nafunamu kunsasulamu kubanga afumbirwa naye ng'abakyala wobanga ofunye omwami alinga Kyobe bambi tomugalabanja bambi tomulabya nnaku bambi tomulekaawo kubanga kati mamizi boyi amaziga gaalimu ngenda kugamba nti manji kubanga abadde ayagala hafi nga talina muntu mulala yenna gw'alaba okujjako hafi
Munda Uganda nkuanjulira Trust Events. Gabano no bebaka furumu kutegeka mikoro eja bulingeri. Olina mbaga, chivuru, corporate event, graduation parties. Mweleso, obo mukoro gwonna gubakwase bagufuro gwebya magero, bagufuro gwechijukizo. Trust Events batimbo mukoro ne bagwambaza. Oyagala bogezi ba ku mikoro, video coverage ne bifananya byomulembe. Balino butebe, emeza, ebimuli ebya class. Nabyo nabiwetaza ku mukoro gwo okugufuro gwenjawulo. Ogwo muwendo mu bwangu ate mu bwesimbu. Trust Events basangibwa Chanja ku simu noti 7 8 3 6 5. Kale nnongo yagala omukolo gwo gwakayakane kwatagana ne Trust Events anti bebesigwa.